ati tuvuddeyo naffe abattawo ekibiina ttawo kino nga mukiraba Theatrical Association of Uganda. Ekibiina kyaffe kino kyekikulembera Katemba mu ggwanga. Kakati tuzze nga tubeera mu struggles nyingi, naye ekizibu kyaffe kyetulina ti struggle yaffe gyetulina ti abayimbi be bagenda mu ministry yaffe ya culture ba dramatist tebaboogerako. Kati ministry yaffe neebeera nga etutemeyeamu awo tetukozi tetuyisiza bulungi etutimaye tetuyisiza bulungi. Kati ba dramatist bandi nnyo bali waka tebalina kye balya, bintu bingi ebibatuuseeko naye ngate tebalina buyambi. Kati ensonga etuleesezza tuli mu kaseera ak'okunoonyeza batist sente esobola okubayimirizaawo. Mujjukira nti pulezidenti ffe yakatusiba omwaka mulamba, kati waliwo abantu abakozesa advantage eyo, ne bagende wasale ne bamugamba nti ffe tukiikirira ba dramatist, ng'ate ba dramatist bwe bali ababadde mu field eno okumala emyaka abiri, myaka asatu mu entaano, myaka ana abagibaddemu. Kati ba dramatist bantuukiridde mu ngeri emu oba endala, nabagamba nti bannange naffe tuveeyo tubeeko ekintu kyetulwaniranga kyaffe, kubanga ba musicians balina uma yaabwe. Drama eyina tawu, abafirimu nabo balina association yaabwe. Kyetugezaako okukola kwe kulaga ensi tinaffe wetuli, temutugattika na bayimbi temutugattika na bafirimu temutugattika na basawo baganda nga mukulagaddi mu association ye gye bayita bati tuvuddeyo naffe abattawo ekibiina ttawo kino nga we mukiraba Theatrical Association of Uganda. Ekibiina kyaffe kino kyekikulembera Katemba mu ggwanga. Kakati tuzze nga tubeera mu struggles nyingi, naye ekizibu kyaffe kyetulina ti struggle yaffe gyetulina ti abayimbi be bagenda mu ministry yaffe ya culture ba dramatist tebaboogerako. Kati ministry yaffe neebeera nga etutemeyeamu awo tetukozi tetuyisiza bulungi etutimaye tetuyisiza bulungi. Kati ba dramatist bandi nnyo bali waka tebalina kye balya, bintu bingi ebibatuuseeko naye ngate tebalina buyambi. Kati ensonga etuleesezza tuli mu kaseera ak'okunoonyeza batist sente esobola okubayimirizaawo. Mujjukira nti pulezidenti ffe yakatusiba omwaka mulamba, kati waliwo abantu abakozesa advantage eyo, ne bagende wasale ne bamugamba nti ffe tukiikirira ba dramatist, ng'ate ba dramatist bwe bali ababadde mu field eno okumala emyaka abiri, myaka asatu mu entaano, myaka ana abagibaddemu. Kati ba dramatist bantuukiridde mu ngeri emu oba endala, nabagamba nti bannange naffe tuveeyo tubeeko ekintu kyetulwaniranga kyaffe, kubanga ba musicians balina uma yaabwe. Drama eyina tawu, abafirimu nabo balina association yaabwe. Kyetugezaako okukola kwe kulaga ensi tinaffe wetuli, temutugattika na bafirimu temutugattika na basawo baganda nga mukulagaddi mu association ye gye bayita.